Nzewa so Emmanuel, mweba ninyo kwanga mtu gobelila, mjeba lako jemu kwa saganya, kansulie mwili mwili njinyo, mwili mtia, mwili mjeba liku. Abanafe, abamerika, abafiriduwa muyimbi wawe, amanyikiduwa nga Kenny Ray Rogers, oba Ken Rogers, ono, nga abade muyimbi wa kadongo kamu. Kadongo kamu, kadaja ga kadongo kamu chachi Emma. Kadongo kamu wabazungu, gweba ita country music, mwegomu ita kadongo kamu, abasaji anga ba Donnie Williams, ba Ken Rogers, mebamu kubasaji ya ba legend, mkukume miziki muno mguanga. O msaji wana maikidua nga Ken Ray Rogers ya zari wangi na kuzomezi, abili mulu muu, lukumu luenda asatu mumu nana. Ono ya zari wangu Amerikeyo, jia zari ila abade songwriter, abade actor, abade mzanyi wa filmu, abade mu music industry, abade wa amanyi nyo. Ono ya zari wa mshutu wa chumanyi kidua nga Houston, Texas, United States of America. Ila abu hati yomu kubasaja wa founders wa music industry. Yomu Amerike mpu wajizime ni wajifure chenja ulo. Omusajja ono afudde ssente alina muko, naye nga yawummula dda eby'okuyimba. Nga yawummula dda nga bw'okiwulira. Ono yafiridde mu Sandy Springs, Georgia, United States of America, nga nakuzomezi makumi abiri March. Nakuzomezi makumi abiri March 2022 ku myaka 8 mugumu. Nga agenda kuweza emyaka 82 omukulu amanyikiddwa nga Ken Rogers. Abamu ku bakuba emyaka gyaffe amanya ennyimba za Ken Rogers, ennyimba nga Islands in the Stream, The Gambler ne Coward of the Country. Islands in the Stream lwafuluma 1982, Gambler lwafuluma 1978 saako ne Cowards of the Country lwafuluma 1979. Ze zimu ku nnyimba ze zikyasobola okutunda ennyo mu nsi yonna. Era nga Islands in the Stream lwe lumu ku nnyimba ze kyasobola okubeera olw'amaanyi ennyo in the whole world lwe kyasobola okutambula. Ono Lord 2013 bamuteeka mu street y'Abamerika eyo gimugibanje baita Hall of Fame. We batimba bakaliba, bakamenyo, bakabaka, bakagabe mu kukola eby'amaanyi naddala mu music industry n'ebyemizannyo. Ono afudde awasize emirundi 5. Ng'omukyala Wanda Miller, saako ne Marianne Gordon, n'omukyala omulala, abali n'abakyala bano wammanga. Wanda Miller oyamwagala wakati wa 1972 oyabadde aliwo currently. Waliwo amanyikiddwa nga Marianne Gordon ono 1977 okutuuka ku 1993. Waliwo Marco oba muyite Mago Anderson 1964 ku 1976. Omulala amanyikiddwa nga Jane Rogers 1963 saako ne Janice Gordon wakati wa 1958 ndozo ne gweyasookerako okudda ate ku 1996. Bebakyala bemba babalidde mwambi bataano bano obaye mu Amerika y'obufumbo bwabwe tebulinga bwa Uganda tebakusibako omuntu n'ofa naye wamusezi n'obonabona naye paka lwanagenda mu ntana mu Amerika. It's up to you ebigaana nga mudda ku kirala. Abadde n'abaana okuli Christopher Code, Code Rogers, Jordan Edward, Sako Justin Charles, bano wammanga Christopher Code Rogers, Jordan Edward Rogers, ne Justin Charles Rogers, Sako ne Carl Rogers, ate ne Ken Rogers Jr. Bebabadde abaana be bwati omukulu Ken Rogers. So amakulu mchoka ligatya wadde yafudde ndozano wabadde omuzukulu we gwembadde simanyi. Mary Butter abadde muzukulu wa Kenny Rogers. Ebintu bizibu. Anyway, tomanya abantu ge babera ba meeting amu ekya jja tunyonyola ko bulungi. Omuku walumiddwa ennyo nga Ken Rogers afudde ye muzukulu oba muwalawe Mary Butter yave Masaka. Nali sikimanyi nti Ken Rogers yatuuka kisa najjake Masaka n'azaalayo omwana. Alabika yali azaala Mary Butter wani Kampala. Mary Butter bambi agenze ku mukutu gwe n'alaajana nnyo nga bw'okiwulira olw'okufiirwa Ken Rogers. Agambye bw'ati, taata wange omulungi obaddewo ku lwange ondese mangu, mbadde ngumira ku gwe nga buli lwe ntuulako naawe ne tunyumyamu nziramu amaanyi, nga buli okkubira kasimu okwatirawo n'ongumya. Kati ondekedde ani daddy ha n'ebivulu baabiyimiriza RIP omunaku anaalyawa oyo Mary Butter. Anyway, I don't know why about the wabadde amwagala bwagazi nga jajja music oba kitaawe oba twekubisizaako yaka. Anyway, it can be anything. Tomanya izo kwada ine kulaga naye obanga ye munnaye yamufuula kitaawe mbwe bityo naye nga bwatu bwavuddeyo n'alajana nnyo n'alumwa era n'anyolwa ku lw'okubeera nga
yafiridwa Ken Rogers omwana oyo Mary Butter tukusaasidde taata sorry we Mary Butter for that nga kitalo nnyo baabye okuziika kwa dimugana wange onoogenda mu America n'oziika nga batuganya okuzunga jajja bagenda muziika nga tosobodde kukola ki kubeerayo so byebyo